Emyezi egyo nze nzisanyukira mu kubanga twalabidde ddala mu kusookera ddala nti ebbago lino baateekamu ababaka ffenna twateekamu bayasi yaffe endowooza zaffe. Tetwagenda kwebuuza ku bantu wabula twagenda okubagamba temusapootinga bbiiri eno. Tuwulidde n'okuwulira nti waliwo ababaka nga tebanatuuka mu constituency basooka ne bamobilizinga abantu nti kati nzija kwebuuza ku tteeka lino kati mwetegeke mulikube amayinja bwe ntuuka nga public erabe emyezi essatu ena etaano mukaaga okukwona onabudde oyonoona biseera bya Palamenti tulina emirimu tulina ebirala you have a lot of things tulina ebintu bingi bye tulina okukola n'okuteesaako mu Palamenti mateeka weegali abantu baagala enguudo baagala amasanyalaze baagala kulaba nga tulwanyisa obuli bw'enguzi naki ng'otuza mu bino ebantu bye bagaanye nze ndi bulungi nnyo okuddayo emyezi esatu nsobole okubuuza abantu bange ku tteeka lino kuba abantu bembuuzizaako mbadde sinaakumalako district abantu bonna kyetaaga naffe ababaka bennyini batuddemu okulisoma bulungi katundu ku katundu tusobole okulitegeera naye tukwata bukwasi buntu abamu ku ffe nga tugamba nti akwaliraako kabi nnyonnyonnyo era tekandisanye kubeeramu twagala tusome katundu ku katundu tukategeere bulungi tubeere nga naffe abantu baffe be tubanyonnyola Our citizens, most of our citizens, quite a big number of our citizens were unaware of the advantages and challenges of the bill. So it's only fair that we should allow the population more time to discuss this bill because this is a bill that affects human relations. Ekituufu abantu twabeebuuzizza ku w'ekibiri. Sitwetaaga kumalira bantu budde. Bbiiru eno sagala bantu balowooze nti erimu nnyo amakulu amakusike. Abantu twabanyonnyodde abamu bbiiru baadde bagitegeera dda nga bagisinza n'ababaka ba Palamenti. N'olwekyo nze ndowooza nti government side okuvaayo negamba nti batuweeyo emyezi esatu. Kitegeeza tibayinza kuba be baleeta bbiiru. Tibayinza kukkiriza nti abantu nga bo bagigaanye kuba nabo beetulodde bamaze okitegeera. So bali mu kugula budde oluvannyuma bajja kisuula mu kasero.